Sanso okubasanga olwaire ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga essaawa zisobyemukko kuze na communicatinga naye njagala kutuusa kwetonda kweri ababadde balinze programu eno olwaleero era njagala okubategeeza nti ntuuse sharinga ne banno ndowooza after nga wayiseewo ebbanga mbadde ndudde okujjako ku mpewo okubeera nga ate njogerako eri ensi n'okucommunicatingako eri eggwanga ku biki ebigenda mu maaso okuviira ddala ekirwadde kya COVID-19 wekyayingira mu ggwanga wekyayingira mu nsi nekiyingira mu ggwanga. Naye njagala kwebaza Katonda nti atukuumye nga tuli balamu. Njagala kwebaza Katonda olw'abaganda bange abalina bizinensi. Njagala kwebaza Katonda olw'enkuuma gy'atukuumyemu n'okukuuma eggwanga lyaffe Uganda okubeera nga tetufunye buzibu bwonna. Obudde bwa kiro nyinza obutalabika bulungi naye ng'emmesage ejja kuwulikika bulungi. So njagala kubasaba sharinga ne banno, yita banno bonna basobole okubeerako nga bawuliriza biki bye ngenda okusomesaako. Nze Robert Kasibante, nze Secretary General w'ebyemikono mu Africa yonna, ate era nze Managing Director wa Victoria School of Beauty and Hospitality Management. Nina omukisa okubeera nga ngenda kusomesaako eri eggwanga. Njagala kubaaniriza mwenna abatandise okujoininga mu sharinge ne bannammwe. Leero kugenda kuba mukisa gw'amaanyi, ngenda kwogera ebigambo bingi ate nga by'amagezi ate nga bya njawulo. So njagala kubeebaza mwenna abazze ku mukutu, abazze okuwuliriza, era nsanyuse ddala okubalaba. Ngenda communicating ebigambo nga birungi. Njagala kubazzaamu maanyi nti Mukama agenda tukuumira ddala era akyatukuumira ddala bulungi nnyo. Mwebale byonna bye mutuusizaako engalo olwaleero. Leero ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2020. Waliwo obuntu obadde bwitingana ku WhatsApp group nga bagamba guno omwaka gufuuse dediya. Naye njagala kubazzaamu maanyi ti si dediya. Tukyasobola okukola ebintu bingi, tukyasobola okufuna ssente, tukyasobola okutereza bizinensi zaffe mu bbanga ettini erisigaddeyo, tukyasobola okukyusa obulamu bwaffe bwonna. Naye ngenda kusooka ndakubawa ku statistics. Njagala kusooka kutandika nakubawa ebifudde mu ggwanga okuva lwe twafuna obulwadde obwa COVID-19. Bintu bingi nnyo ebibadde bibeerawo, bintu bingi nnyo ebizze bibeerawo. Abantu banyigiriziddwa mu bizinensi, abantu bagaddewo bizinensi, abantu bafunye ebizibu eby'enjawulo. Naye njagala kubazzaamu maanyi n'okubategeeza nti mu Bayibuli mu Yobu, erinnya mu Luzungu bamuyita Job, Katonda omwami oyo mu Bayibuli bw'oba omwetegereza bulungi n'omusoma yayita mu bizibu bingi, n'abonaabona n'alwala n'asanga ebizibu bingi. Ne bwe yamala okubiyitamu yasigala ng'agamba nti nnyweredde Katonda. N'ab'eŋŋanda n'emikwano bonna ne bamuvaako, ye n'asigala ng'agamba nti nina Katonda wange. Njogera bino kubanga njagala obbazzaamu amaanyi. Bantu bangi abadde baweddemu essuubi nga balowooza omwaka gufudde, bizinensi zifudde, ebintu bingi bifunye obuzibu. Naye tukyalina omukisa mungi, tulina omukisa munene, tukyasobola okukomyawo ebintu bino, tusobola okutuusa ebintu bino, tusobola okutereza bizinensi zaffe ne ziterera bulungi nnyo. So Job bwe yalemera ku Mukama n'amulemerako emikwano ne gimuvaako, abantu ne bamuvaako, ebintu byonna ne byekyanga era n'ebizibu bingi byabeerawo. Naye oluvannyuma ennyo Katonda nga amaze okumutesitinga n'amala okulaba embeera ze, n'amala okulaba nti amukkiririzaamu, yamukola ki? Yamala n'amuddiza ebyobugagga bye byonna, n'amuddiza ebintu bye byonna. So mu kusomoozebwa kuno kwe tubaddemu, embeera eno yonna gye tuyiseemu, njagala okubategeeza nti Mukama ali wamu naffe era nga ajja asobola okutuddiza ebintu byaffe byonna bye tufiiriddwa. Obugagga ntera nnyo okugamba abantu nga nsomesa nti obugagga buzibu nnyo. Osobola okubufuna mu nnaku 2, osobola okubufuna mu myezi 6, ate obugagga buli wantu wonna mu bintu bye tukola singa oba okoze ebintu ne weewaayo n'omutima gumu. N'olw'ensonga eyo mbadde n'okunyolwa ennaku nga zino
nina abavubuka bangi bempulidde nga bakomplaininga abamu nga bagamba baagala nabagoba mu nnyumba tebalina ssente kituufu ensi yonna terina ssente njagala okubategeeza abavubuka bannange naye ekintu ekireetera ssente kuba kukola tewaliiwo muntu agenda kuwa kintu kya bwereere era abantu bonna abalowooleza mu kufuna ebintu eby'obwereere bajja kufuna obuzibu bw'amaanyi onale bonsereko nsanyusa nkulaba kwoli njagala okwebaza mwenna abaliko ngenda kusomesa ebintu bino nabitegese bulungi era nga nsuubira nti wenaaviira kuno buli muntu ajja kuba afunye eki kyabadde yeetaaga okufuna ajja kuba ayize ekintu ekirungi abavubuka njagala okubategeeza nti amawanga gensinze gentambuddemu gonna amawanga gonna gentambuddemu abantu bagagga abantu balina ssente abantu bakola ebintu bingi n'osanga omuntu ng'alina ebizimbe ng'alina ebintu bingi nnyo byakoze naye nga tamanyi na pulezidenti wa ggwanga bw'afaanana nga teyeetaaga na kumumanya kubanga talina kyamwetaaza obugagga abuyina ebintu asobola okubikola na buli kimu asobola okukikola nga bwe kyetaagiddwa okuba nga kikolebwa naye wano mu ggwanga Uganda w'osanga abavubuka myaka 3 myaka 28 ayagala kulaba pulezidenti talina nakyayagala kumulaga ayagala kumusaba ssente ne twonoona emijiji gy'abaana abato abali mu kujja nga bato betwakazaala abaana abakazaalibwa bonna bagenda kukulirwa mu mbeera erowooza nti omuntu okubeera mu nsi balina kumuwa buwi njagala sipiriti eyo abavubuka bannanga abagenda okuwulira vidiyo eno tujejjemu tumanye nti omuntu okubeera ku nsi oteekwa kubanga okola ate okukola tekitegeeza nti omuntu alina kubeera na ssente nnyingi omuntu okukola osobola okubeera ne capital tewaliiyo bizinensi yonna gye wali olabye yali etandise nga bwetandika bizinensi zonna eziri legiti ezisinga obungi onali bwe yabimanyi kubanga ye abadde bizinensi azirabye ate asomesa abantu okubeera ne bizinensi kubanga yali onali bwe wa kibuga wakati ekitegeeza nti abantu bonna bizinensi zonna z'olaba ennene ezifaanana zitya bizinensi zitandika nga ntini ne zigenda nga zigejja njagala okuzzaamu abavubuka amaanyi n'okubategeeza abavubuka abasinga obungi abaweza waliwo akabondo akakatini akabeerawo nga kawoza leero ntandikidde mu kusomesa abavubuka nja kuddayo nnyonnyole ebintu byange biri byentera okusomesa naye njagadde nkiryalinge air abavubuka bategeere ebintu bino kubanga babyetaaga njagala mukitegeere nti omuvubuka yenna ali mu ggwanga oba oli mu Kampala oba oli wekabula maido abaana bonna oba abavubuka bonna abazaaliddwa nga olina emyaka 31 okudda wansi 32 35 njagala mukitegeere nti mwenna muli bazzukulu ba mukama waffe pulezidenti w'eggwanga ekitegeeza nti buli muntu ali entitled okufuna ku keeke y'eggwanga tewaliiwo muntu aliwo nga ali mu kabonda ako abalowooza nti be baliwo bokka be balina okufuna ebintu ebyo so njagala okutegeeza abavubuka okubeera obulungi mu nsi olina kukola okukola kitegeeza nti ogenda kukola n'amaanyi naye olina okukola ng'okozesa amagezi mukama gakuwadde olina okukola ng'otandika n'ekintu ekintu osobola okutandika nakyo n'otandika ne bizinensi entini tewaliiwo njagala mujjemu endowooza nti bagenda kubawa buwi bagenda kutandikira bizinensi era mbeera nnyo nsomesa abaana bange aba university mbeera ku St. Lawrence University nga ndi mu kwogera n'abavubuka ba St. Lawrence University nafuna omukisa nembeerako ku MUBS ngendayo nenjogera n'abavubuka njagala okwaniriza bannange kansala Suuna nkulabye njagala kwebaza Mugisha muganda wange Mugisha ow'Emitiyana nkulaba kwoli na mwenna abali ku live eno njagala okubategeeza nti obulamu mu nsi nga twagala okubeera obulungi mu nsi tuyina kukola tewaliiwo kintu kyonna kyogenda kufuna era mbadde njogera n'abavubuka ba university naddala abaana abawala n'ab'obulenzi nti tewaliiwo muntu agenda kuwa ssente za bwereere oteeka okuba nga okukola mulimu bano abavubuka b'osanga nga gamba nze sisobola kulinnya booda who are you sisobola kutambulira ku booda gwani ndi nze nina diguli sisobola kubeera mu bizinensi ya kutunda nnyaanya nze nali nsoma ku university nga ntunda obuveera mu kikuubo naye nze sekuritale jjono w'ebyemikono mu Afrika yonna naye nabeera mu kikuubo nga ntunda obuveera nga nnyimirira ne mbutunda gwani atasobola kutunda buveera gwani atasobola kubeera na kutandika na bizinensi y'essente entini njagala mujjemu amalala njagala abavubuka twejjemu amalala tusobole okulaakulanya eggwanga lino lyaffe ffe tulina emyaka egisobola okutuuka ku level gye tuteekeddwa okubeerako ffe tulina amaanyi agasobola okukola ebintu eby'amaanyi abaana abato abazaalibwa kati balina kulabira ku ffe njagala kwaniriza mwenna abazze ku live eno ndabako muganda wange Kayiira ndabako Brian njagala kubeebaza ndabako mwami Gideon Talemwa mwebale nnyo
Lwaki njogera ebigambo bino? Tulina okuyigiriza abaana wansi betuzadde ab'emyaka 2 ab'emyaka 3 bwe banaakulanga batulaba nga tuli mu kusaba nga tulowooza nti ebintu byeteekeddwa okubeera nabyo tulina kubisaba otuuke n'okugamba nti oyagala oli muvubuka olina emyaka 31 olina emyaka 35 nga tosobola nakusasula nnyumba gy'obeeramu. It is bad. Kyewuunyisa. Obwasereebu tebabulya, okubeera omulungi tebakulya. What matters what do you have, what have you done? Abantu bakulabirako ki, abantu bakuyigirako ki. That's what we are looking at. You must be someone of value. Munansonyiwa nti njogera nyinza okuba nga ndi mukambwe naye ng'ate byenjogera birimu amakulu. Abavubuka twenafuye ennaku zino, abavubuka njagala okubategeeza wewane waffe wokka mu Africa oba mu ggwanga lyaffe mu mawanga gaffe mwosanga omuntu n'alaba omuntu owa talenti eyandibadde amuyamba n'amukotoggera ate bukotoggezi. Abazungu batulese nnyo era batusinze nnyo olw'ensonga nti bo bw'alaba omuntu alina talenti amuyamba nnyo, alwana nnyo newankubadde nga si yagenda okumufunamu kubanga abamanyi nti omuntu oyo alina talenti agenda kuyamba abantu abalala 10. And that is an advantage. That's what we are looking at. Twandibadde tulina obubondo bwaffe ng'abavubuka nga tulina conferences zetubeeramu nga tuli mu kusomesebwa business tuzikutte tutya nga tuvudde mu by'okusabiriza. Mwabaagala okuleta omukulembeze w'eggwanga, omukulembeze omuyite ng'olina ky'omulaga this is what I've done. Njagala kunnyongera mu maanyi, njagala kungayidinga wano nkole ntya. But you have a point, you have done something. But njagala nnyo abavubuka ntera nnyo okubagamba nze nina business magambye bwe mbadde ntandika okweyanjula nti nze managing director w'ettendekero ly'ebyemikono erya Victoria School of Beauty. Twewola ssente mu mabanka naye ani yaralabyeko banka ekuwa ssente nga tolina ky'olina. The bank gives you money after verifying that even when you default no failing okusasula they will come and take what you have. Bayina we batandikira okufuna ebintu byo, bayina we batandikira okufuna sente zaabwe. So njagala tumanye, njagala tutegeera abavubuka bayina emyaka gye tulina. We can still make this country different. Tusobola okukyusa eggwanga lyaffe Uganda netuliteeka ku level nga twejjeemu omutima ogwo gwekulowooza nti tuli basereebu, tuli bavubuka, tetulinya boda, tetusobola kutambula, tetusobola kukola bu business butini. Baani abanaabukola? Business okubeera ennene etandikira mu kubeera nti ni. That's what we should know. Tewaliwo business nze natandika Victoria School of Beauty netendekero erina amaanyi mu ggwanga muno kati. Etendekero erikyaziza president ne vice president batuulaawo kitegeeza nti bali amaanyi. Baba bamaze okukola investigation ne baliraba. Naye natandika na saluuni abampuliriza era abandaba n'abagenda okulaba vidiyo eno. Njagala mumanye ekintu kino nti mu 2015 natandika Victoria School of Beauty na saluuni. Nga saluuni esalamviriza abasajja bokka. Nenjongera mu department y'abakyala. Nendaba nga abazadde bandetera abaana abalala nga baana baweze. Nendyoka njongerako nenjifuula essomero. Nendijesalinga nga mpola nga n'abaana 320. It is now one of the best institutions in the whole country. Natandika okutikkira abaana be nasookerako baali abaana 84. Naleta honorable minister Nakiwala Kiyingi. The second function, I invited the Vice President of the Republic of Uganda. Now nalinga invitation yange najja nabeerawo ku mukolo. Njagala muwulirize ebintu bino abavubuka. N'abantu mwenna abalaba vidiyo eno kubanga abamu abali mu kulaba kati tuli bazadde. Tulina abaana kijja kuba kibi nnyo okubeera abaana ab'omulembe okugenda okuddako nga ffe tuvuddeko nga basabirizanga abaliwo ab'omulembe guno nga balowooza nti ebintu bye balina okubeera nabo balina kubawa biwe. It will be embarrassing. Oli muzadde tutraininga abaana tubasomese ebintu bino babitegeere bamanye nti omuntu okubeera obulungi mu nsi oyina kukola, oyina kuyiiya, oyina butagaya mulimu. Nze nsobola okwoza emmotoka, nze nsobola okusala enviiri. Bwe manga nze nsobola okukikola, nze sekuritale jjeno omulamba, nina emmotoka gye ntambuliramu. Naye nsobola okutambulira ku boda singa mba nina bye ŋŋendako nga ndaba obudde bunkwata. Kitegeeza olugezigezi akajanja si biina. Naye abavubuka tulina obujanja. Tusula njala because twepanka. Omukolo ogwokusatu mbadde nkyababuulira olubikitole ekuze
nempita omukulembeze w'eggwanga nensobola n'okufuula vice president patron wa project zange zonna zenkola mu ggwanga lino nentuuza abantu babiri ku mukolo gumu president ne vice president naye njagala otunuulire wa gye natandikira wa gye nava. I started small naye kuogayo omulimu ogamba nti miliyoni 2 bwezi tusobola okutandikawo business n'obeera bulungi. So abavubuka tulina okwejjamu omutima ogw'okugaya ebintu, tulina okujjamu okwepanka, tulina okwejjamu olugezigezi, tulina okwejjamu akajanja ne tukola ebintu mu butuufu bwabyo, ne tukola ebintu nga bwe tulina okubikola. Bwe tunaakola ekyo obulamu tujja kubutambuza bulungi, tuve mu lugezigezi, tuve mu kwepanka, tuve mu kukola ki mu bintu byonna byonna. Nze ndi mukwano gw'abantu bangi naye okutambula n'omulangira kikufuula mulangira. Nina baminisita mikwano gyange, nina ba MP mikwano gyange, nina abagagga ebweru. Naye olw'okuba nti mikwano gyange tekitegeeza nti nange ndi mugagga nga bo. Abaganda bagamba nti enkoko yegerera kyenaamira era bwe baba boogera mbawo ekitiibwa. Niyo abavubuka abasinga obungi olw'okuba gundi asula muyenga naawe oyagala osule muyenga. You cannot afford. Tunaba kutuuka ku level eyo. Olina sente mmeka z'oyingiza ezigenda okukusuza emuyenga. Ebintu bitambulira mu process. Ebintu bitambulira mu process. Nga bwolaba omwana bwazaalibwa n'akula mpola mpola ne sente bwe batyo bazinoonya ne business bwe batyo bagikola. You cannot wake up one day n'ogamba nti njagala business yange yenkanenkane ng'eyakasiba nti it cannot be. Ti njagala ntambulire mu motoka ng'eyakasiba nti nedda. Njagala ntambulire mu motoka ng'eya Honorable Nsereko Muhammad. You cannot. Naye alina bye yayitamu okutuuka ku level eyo. Tebaamuwa buwi. We must work. Tulina okukola, tulina okweyisa obulungi. Njagala kuddayo kati ni mabega. Budget eyasomebwa mu ennaku z'omwezi nga 14 speech ya omukulembeze w'eggwanga gye yawa yalagira abavubuka n'abagamba nti sente trillioni namba agenda giteeka mu banka. Agenda giteeka mu banka abavubuka bajeewoleyo basobole okutandika business n'okutambuza business. Ekitegeeza nti abavubuka kitukakatako ndi mu education sector kati. Budget yasomebwanga ya trillions. Ne mu ministry y'ebyenjigiriza bateekayo trillioni 45 n'obutonyeze butaano 45.5 trillion ze bateeka mu ministry y'ebyenjigiriza. Netugabanywako zonna ewamu budget yasomebwa yali 45.5 trillion. Mu ministry yaffe y'ebyenjigiriza ne bateekayo 7.997%. Mu ministry ya agriculture oba mu agriculture sector ne bateekayo 2.91. Ekitegeeza nti twagala tunulira ebintu ebiri essential, ebintu omuntu byosobola okukola nga bisobola okukuleetera sente, nga bisobola okukuleetera sente ate nga bagenda bifaako nnyo. Kati abantu bonna abavubuka bagenda okutandika business essaawa zino bembadde nkubiriza nti tutandikewo business. Kijja kuzibuwalira okutandikawo business nga tolina skills za business eyo gy'ogenda kutandika. Ekitegeeza nti tusaba abavubuka mwenna ab'omulembe kati okugenda okutandika. Mwami Kayemba nsanyusa okulaba. Njagala kwebaza Madamu Kibirige Violet, my student. Njagala kwebaza Madamu Anna. Mwebale mbalaba era ndi mu kusomesa ggwanga. Mukyala Naume mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga muli kuno. Njagala gezaako okutangaza ku bavubuka. Nina ebintu bye mbadde mpulira. Ekirwadde kino kinyiza abantu bangi. Naye mbadde mpa ebyokulabirako bulijjo nga sinaba kudda eri. Nti eggwanga nga Singapore, eggwanga nga China ekirwadde kya COVID-19 gye kyatandikira. But China is not going to be affected like the way we are affected. Why? Because botuka mu Singapore, they identify talents when they are still young. Abazadde ba identifying talents z'abaana babwe nga bakyali bato. Ne bamanya nti ono omwana ali best in this. Ne ba training omwana oyo mu kintu ekyo. Nakulanga amanyi nti kino kye nina okukola. Bino ebirala byonna n'abyongerezaako buki bwongereza. Ne kimuyamba nti eggwanga nga Singapore oba China right now ebintu bakolere ebintu byennyini ebisinga obungi biva mu ggwanga lya China. Kubanga skills mu China baziwa priority esooka. Naye wano mu ggwanga
wosanga abantu abagamba nti abantu abagenda okusoma skills bebagwa olina omusanga nga ali awo kubanga ye muwala alabika bulungi anyirira tayina kyasobola kukola tasobola kukola wadde ka make up ninga abavubuka okukola enjala z'omuntu n'akuwa emitwalo 5 kikujjako ki okukola omuntu make up capital gwogenda okukozesa wa sente mmeka n'ofuna sente kiki ekizibu ekiri awo. But this is a country wosanga omuvubuka atambula ayagala okwambala ayagala okutambulira motoka ennungi tayina skill tayagala kukola buli kimu. So that is ekyo kitu affecting era ne kitwetera obuzibu obusinga obungi. Naye amawanga nga Singapore amawanga nga Korea ganyigiriziddwa naye ate gagenda kubbulula mangu lwa nsonga very skilled. They know what they are doing. Tebanyoma programs za bya mikono. Tebanyoma programs zino ze tubeera tuogerako tebanyoma mirimu ebintu babikola mu butuufu wabyo nga bateekeddwa okubikola. But this is a country where you find youth nosanga group nga baga nti fe twasoma ku university ani agenda mwezo programs ze tubeera tuogerako buli lunaku. So tusaba nsabanga nze omwavunanyizibwa ku programu ez'ebyemikono okubasaba abavubuka oba oli ku university oba oli luddawa njagala okubategeeza nti essaawa zino tuyina abavubuka bangi abali mu mayumba tuyina abavubuka bangi nnyo abali mu mayumba abamyukiddemu talina kyasobola kukola n'okulima tasobola naye nze n'okukwata enkumbi I have no problem with it but I have money siri mugagga nga bwolaba bakirumira but I'm contented with what I am with what I have. So I'm saying this because I want to emphasize njagala kubazza mu maanyi n'okubalaga nti ebintu bino byonna betunyoma bisobola okutuyamba nituuka ku level gye tuteekeddwa okutuukako singa tuba tukopye abatusinga bye bakola n'amawanga amalala ge bikola ne tujjamu okunyoma ne tujjamu olugezigezi ne tujjamu n'okwepanka tujja kukola ebintu ebisinga obulungi eggwanga lyaffe tulituuse ku level gye liteekeddwa okubeerako nga tewaliiwo nga buli muntu yenna atwegomba. Naye ngenda nnyo n'enchallenging abantu singa God forbid mukama akujja mu bulamu bw'ensi eno abantu bagenda kwogerako ki what will they talk about you what have you done banakwogerako nti obadde mulungi ng'otambula bulungi ng'olabika bulungi does that matter obulungi babulya what you do matters a lot. So nsaba abavubuka kinnuma nnyo tuli bavubuka tuli mu myaka 33 32 28 25 je myaka egy'okukoleramu ebintu ebisinga obungi okubeera mu nnyumba omukisa tegenda kukusanga mu nnyumba mbadde mbawana ebintu statistics nti bw'otunulira sente ze batadde mu ministry ya agriculture bw'otunulira sente ze batadde mu ministry ya education ne ze bagenda oteeka mu bank ezigenda okwewolebwa abantu olw'okuba nti mu abavubuka abasinga tetuli informed tetumanya na kumanya nti sente ezo zibeerayo mu bank era bazijjayo n'okuzijjayo kati ekibalemesa olw'okuba tolina kiwali otandiseeko tomanyi naki nangeri sente ezo ze bazijjamu me am available office njirina I have an address where you can find me. I guide you on how to acquire that money from the bank ayisobola okukuyamba n'osobola okukola ebintu mu butuufu waabyo nga biteekeddwa okukola ki okukolebwa. So njagala bagayidinga mu nti mu ministry of education center ze bataddeyo zigenda kubeera mu skilling. Njagala kubeebaza mwenna Mugaga Judy muganda wange Joli yonna nkwagala nnyo ekirungi byenjogera wano omwami Judy gwobimanyi omanyi gye tuyise omanyi bye tubaddemu omanyi bye tukoze nali mu kikubo nga ntunda obuveera nga ntunda amasepiki ng'ojja n'obeeraawo n'olaba bwenkalakaalukana ne kati wentuuse era gwomanyi gye nvudde wange yenna byenjogera bino sibijja mu bbanga mbyogera kubanga mbiyiseemu era mbirabye era mmanyi nti omuntu okufuna era bwentunuulira omuntu waliwo besanga onanga nti yo sente zalina za Museveni obyakozi bya Museveni president tampangako wadde n'akantu n'akamu okugjako emiliyoni 10 ziyampeere kololo ate nazigulamu byuma byensomesezaako abaana b'eggwanga nibiyampa ku mukolo oguwedde ogwa December sinaba kubifuna ne bwemba sibifunye era obulamu busobola okusigala nga bukola ki nga butambula because yampe emmotoka olwedde nali nina emmotoka ate nga nnungi gye ntambuliramu because I've worked for it. So njagala kubazzaamu maanyi n'okubalaga nti ebintu byonna bye mulaba bisoboka ate tusobola okubikola nga tewali akuwadde n'okola n'otandika mpola n'ogenda mu banka n'ekuwola sente n'okola n'obeera bulungi nga tolabye na ku president mbadde mbawo ekyokulabirako nali mu ggwanga lya Canada n'osanga abagagga twalambula amakampuni g'abantu nga basajja bagagga naye nga tamanyira bya president tamulabanga nako teyeegomba na kumusisinkana for what because he has peace he has money buli kimu akirina
agamba president agenda kumpachi yamanyi oba afuga bakola ki but this is a country wosanga buli muvubuka nga ayagala kulaba president akoze n'atakoze ayina kyayina n'atayina kyayina kakati nituga tukole tutya. So we need to fight and tulekerawo okulerenga tulekerawo okulowooza nti bagenda kutuwa buwi. Ni muganda wammwe ebigambo bino byenjogera mbyogera lwakuba twagalana nsomesezza eggwanga mu ggwanga lino Uganda nzenzekka eyakasinga okutraininga abaana abangi mu skills mu byemikono ate nnyambako n'abaana nembalambula byembasomeseza babiteeka mu nkola. So bwe tuba tugenda okukola business esaawa zino zitwogerako njagala tutunulire nnyo mu agriculture tutunulire nnyo mu production ebintu bye tukola nga tulina bitufulumya nga bigenda kuddira eri eggwanga okugeza nga abagenda okukola mu maize abagenda okufulumya ebintu ebyetaagisa emmere yeetaagisibwa era mbadde mpuliriza speech z'omukulembeze w'eggwanga ngagamba talo ne bwe tubeerawo ze siulabangako nazaalibwa 88 nasanga olutalo luwedde naye ng'agamba nti olutalo ne bwe tubeerawo emmere eba yeekola ki eba yeetaagisa. Nsanyusa okulaba Madamu Doreen nti emmere eba yeetaagisa ekitegeeza nti njagala tutunuulire nnyo mu sekita eyo bubuuyo olinawo osobola okugenda okulima please go and dig. Tewaliwo kibi kyonna okulima tekitegeeza nti gwogenda kusiiba mu nnimiro ojja genda mu nnimiro eyo ogenda nakufuna abantu abagenda okulimirako abantu b'omu byalo baba baagala sente 15,000 12,000 agenda kulimira ano okuva ano mpaka eri gwe omufunemu ate nga yita kufunyeemu nnyo naye nga naye omuyambe kubanga agenda kufuna sente z'omunnyo. So tujje mu kulera engalo tujje mu kulowooza nti ebintu byonna byonna birina tusanga ku mukeeka why and where and how. So njagala tunulire mu programs ezo okulunda osobola okulunda embuzi osobola okulunda embizzi munansonyi w'abasiraamu genda bakumukutu osobola okulunda embizzi ey'emyezi 8 osobola okulunda embizzi 10 buli mbizzi osobola okugitunda emiliyoni 10 nojje Kampala n'olandikawo business. Ne tubadde mu kizibu kino abantu nga bali mu Kampala bakaaba you don't have even a goat gyosobola okugenda otunda ofuna emitwalo 15 gikuyambeko okuyita mu wiiki naye ng'essente obadde ozifuna. We spend money carelessly. We spend time carelessly. So njagala kubategeeza nti obugagga tebuva mu bbanga never. Era ngamba nnyo abantu sente ne bazikuwa buwi nga toli wa kugaggawala era togaggawala. Sente tebazironda. Sente tebazibba. Sandra nsanyusa okulaba webale nnyo. Comments zo nziraba nnyo ku programu zange zonna zemba nkola. Eno sango oli ali mu Kampala agamba nti nze ayagala bamusasulire ennyumba bamubanja emyezi 10 va mu nnyumba ey'emitwalo 1 nagenda mu y'emitwalo 2 lwaki oyagala abantu va mu nnyumba ey'emiliyoni genda mu y'emitwalo 2 ani agenda okuvunaana. It is your life. Nze okunsanga nga ntambuza ebigere okuva wano w'ensula okutuuka mu tawuni kinjijjako ki? What does it cost me? Goli bwandaba n'aseka agenda kunjijjako ki? Bwompita omusiru ngenda kuvaako ki? Bwonjogerako ebintu byonna by'oboyogedde bigenda kunjijjako ki? We should learn that. Ebintu bye tukola tetubikolera bantu, tubikolera bulamu bwaffe na family zaffe na we don't do things to impress people. We do things to obulamu bwaffe okusigala nga butambula n'okulaba nga tugatta value ku bantu abalala. Mwami Judy ndowooza gwe byenjogera obimanyi bulungi. Nalinga mu kikuubo nga nkeera saawa nze ka mu kikuubo eyasooka nga okkeera mu kikuubo nakeeranga mu kikuubo saawa 10 ez'ekiro nalinga nsula namongo nga nninnya kagaali ne ntambula n'ebiveera byange ne ngenda mu kikuubo nga nze nsookamu ne nguza abantu ebiveera mu bbaasi. Abantu abayingira mu bbaasi ng'omuntu mulamulira ekiveera kya 2,200 nkiramula mutwalo because nze nalingawo nzekka ng'atambula n'atuuka eri n'akomawo naddamu n'angulako. See where I am now. I've traveled. Tewali kyesirabye buli kimu nkirabye. Obugagga obungi bwe butannaba kujja naye nabwo buli Bayibuli etugamba nti buli kintu kibeerako n'ekiseera kyakyo nabwo bujja kujja. So we need to understand the issues properly and clearly. Bw'oba ogenda kukola business sooka omanye business gy'ogenda okukola. We must know which type of business. Is it essential?
Bwokola sente emitwalo 10 olunaku teekako ewaka emitwalo 2 weereza sente mu kyalo bagambe mungulire enkoko mugiteeke waawo mungulire embuzi muginteere waawo bagirunde lwonaaba olina obuzibu tewali ajja kukuvuna nagenda ogitunde jaye sente ezo ne beginaba mitwalo 10 gijja kukuyamba okujja mu kizibu ekyo naye okusaba si kubi naye abantu boosaba nabo nabo balina ebyabwe balina obuvunaanyizibwa obwabwe tusaba kubanga tetukola tunyooma emirimu lwaki tunyooma emirimu why so we need ng'abavubuka era nga muvubuka munnammwe njagala kwaniriza bonna ndabako mukyala Nyakato njagala kwaniriza ndabako muganda wange bonna mbalabako ndabako abantu bangi abali okuwuliriza naye njagala okubazaamu amaanyi nti embeera eno newankubadde tunyigiriza bwe tunaba tukoze ebintu bino nga bwe tubyogerako bijja kutuyamba obulamu okutambula obulungi na buli kimu okukikyusa nenyamira nnyo era kibadde kinnumya omutima mbadde sitera nnyo kujja Facebook live olw'ensonga nti olumu mbeera bize mbeera up and down naye nayagadde nsharingeko ebigambo bino nammwe mubifune ate bijja tuyamba bitwale mu maaso olw'ensonga nti muganda wange William nkwebaza kubanga ompagira nnyo mu programu zange zonna zenkola njagala kubategeeza okusula mu nnyumba ey'emitwalo 2 nga ogisobola okugisasula it is better okusula mu nnyumba ey'emitwalo emiliyoni 2 nga tosobola kugisasula kikyamu togenda kuvuga motoka ya mwami William gy'avuga togenda kuvuga motoka munyambe ko munjireko kusimu yo katini so I want us people to understand these issues very well abamu tunyoma business naye nga naffe mulaba oba kati mbadde manyonyola Victory engege yatandikamu ne wetuuse ne bwenzize nga njikwata njisa nzobadde nsanga mu bbala nga balanga Victory okubeera nga etuuse ku level gyetuukiddwako it is because I've worked for it obadde onsanga mu bbala nga sinywa mwenge naye nga nanga Victory onsanga mu bintu nga sibiri namu naye nga ate because I have to advertise onsanga mu church nga siri mu 7th day naye nga ate ni mu church y'aba 7th day why because I love my business niye abamu mukola ne business nga n'okuzaga ate muzaagala nobeerawo ng'olina emyaka 28 olina emyaka 27 naye nga tosobola toyinaayo nakasikiru konna koyina why how could this be so we need to understand these issues critically ne tubitegeera bulungi abantu tugenda kufa obwavu tugenda kuva mu ggwanga nga tuli baavu ng'ate obwavu ffe tubwereetedde mbagambe sente tebazigaba sente tebazironda sente tebazibba sente gw'olina okuzikola ate okukola sente olina okubeera n'abantu ate tuwetaaga abantu bangi you don't need many people omuntu okubeera successful mu bulamu you don't need so many people ndaba mwami Amani you don't need many people to become rich that's why abantu abamu babeera balowooza twepanka n'okwepanka no abamu bato beetaaga kubanga abamu bagenda kutwalako butoozi abamu bagenda kumalamu amaanyi n'ebibadde bagamba nti ogenda kikola that's why sometimes you don't need to disclose what you are going to do to people abatagenda kuyamba oyitagenda kuwa miliyoni ya sente omugamba byogenda okukola ngadde eri nga atandika kukolima atandika kukaaba atandika kulemesa abantu bobadde ogenda okukola nabo nga abajjamu omutima ogubadde gugenda okukola okuyamba so we don't need so many people abantu abasinga abungi ekisinga okutwetera obuzibu twagala tubeere n'abantu bangi twagala tukolagane n'abantu bangi abantu abo abangi betukolagana nabo batwetinga down in most cases gwe abantu bajja kukole mbeera bulijjo ngamba abantu ogenda ne weekwasa nti nakolagana ne gundi nansuula nakolagana ne gundi nankola kino tewaliyo muntu alina buyinza ku bulamu bwe okujjako Katonda yekka ate tewaliyo muntu ayinza kutwala mu kisago wadde n'omu ajja kutaataganyataganyaamu akatinitini naye ng'era gusigala gugo so we need to work tulina okwejjamu abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi nabadde ku emabegakaawo mbadde mbeera ku St. Lawrence University nga ngamba abaana abawala ne baseka nti nze omuntu asomye diguli onsange nga ngenda kusiba nviiri kugamba ngalabira ddala muganda wange twasoma naye mwami Niko nkwaniriza nnyo sebo mukama wange oyo William ye muganda wange
nalinga ku St Lawrence University nga nsomesa abaana abobuwala nga nti ya director nedda nesobola genda kukola makeup nga nina degree but oli akola makeup nawe alina degree ayagala ogenda mu office kambabuulireko ekintu kimu mu myaka 3 okuva kati njagala kino muli tulibeera ku Facebook live omulundi omulala that time nja kuba ndoza nkulakulanye na nnyo nga ebifaananyi byenjogera mu ndaba bulungi nnyo ne weninga wali organized bulungi emyaka 3 okuva kati emirimu mu office awabadde abantu 10 bagenda kusigala abantu 5 kubanga technology ajja agenda kuba tekyetaagisa abantu bangi ekyokubiri ndagala mumpulize bulungi point yange ekitegeeza nti abaana bonna betulina ku university betufulumya enkya n'eggulo betusomeseza mu mas university betufulumya bagenda kutuuka ekiseera nga mu office twagalamu abantu 50 ebaddemu abantu 10 essaawa zino nabadde nkomenticatinga n'abakozi bange ne mbagamba nti assistant simanyi academic registrar assistant academic registrar simwagala because yes taina practical skills academic registrar akole emirimu olwokuba nti kakati sente abantu bava abantu bakendedde ne mu businesses endala mu kigendo okubeera naye omuntu alina skills omuntu ali practical baba mwetaaga ku mulimu ekitegeeza nti gwe ne bona abeera otya manager asobola okukola emirimu gya assistant manager gye yandikoze ekitegeeza nti waliwo ekiraayo kigenda okutuuka nga gwe assistant manager tebakyakwetaaga mu organization they only need a manager to do everything because ebintu bya computer ekitegeeza nti ebintu bino betubeera tukubaganya enkya n'eggulu tubyetaaga you must have a skill konna kosobola okukola skills nyingi so we need to understand these things critically ne tubitegeera naye nammwe abazadde abali kuno abagenda okuzaala abaana n'abalina abaana kijja kuba kibi nnyo nga abaana tubakuzizza nga bafaanana nga bano abaana ab'omulembe oguliwo essaawa zino abavubuka myaka 28 ng'okaaba nti gavumenti ensudde. What do you need the government? You only need the government to give you peace. You only need the government to put money in the bank for you to go and borrow. Put in the business. That's what we need for. Kitwagala ku government. Tochubirayo government itegenda kwata milioni 5 ezikuwe. Ni bwalibeera mukulembeze echi. I'm not discouraging anything. But this is the reality I'm telling you. Do the business, go to the bank. Bank wabereyo no more interest rate ezisoboka. The government, that's what it's supposed to do. But ikiri no more interest rate ndia nine somero lyange ya Victory njagala genda kwewolayo ka school fees loan ngende bampe milioni 3 nga nzizayo sente nti obate muli magoba. That's what I need from the government. Ni usanga omuvubuka talina kyalina akaaba. Njagala kubeebaza mwenna aba commentinga. Muganda wange Niko nkwaniriza nnyo. So we need to understand the things critically. Neno sango muvuka miaka 18 miaka 2. You can't even start something small. Tusobola kufuna bana babiri ne bakubira chapati wali. Okukola chapati kyetagisa sente mmeka. Noteka wali emidaraje ebiri. Jangu ngame nti nonyeze wantu wensobola okuteeka emidaraje chapati ebiri ononya abana bakubira chapati. Bulinaku ne abana bakuwe 15 tereka ko 3 yako 2. Lyako 3 tereka ko 2. You don't need too much capital. But oyagala sente, oyagala kuyamba. So we need to understand. Mbadde mbagamba nti okutandika business, bwe tugenda kutandika business mu period eno okusunuliranga COVID-19 bwabadde n'embeera gyatuyisirizaamu, twetegereze business gye twetaaga okutandika. Eziri essential ze tuba tukulembeza. Business ezeetaagisa nga ne wabaawo obuzibu bwonna business eyo yeetaagisa. Ngambe mu production ogezanga ebyuma ebifulumya obuwunga buba bwetaagisa. Okufulumya okukola ebizigo byetaagisa. Kubanga abantu babadde mu karantini naye ng'era ebizigo babikola ki? Babyesiiga. Emigaati abantu babadde bagira wadde babadde mu lockdown naye ng'era emigaati bagenda ku supermarket ne baginoonya. So we need tulina okutunira mu business tugenda okukola okulaba nga twetegeka bulungi ate nga ebintu tubikolera ddala nga bwetuteekeddwa okubikola. Ndi so waledi ku bantu naddala abavubuka ababadde bali. Njagala na kino mukimanyi nti Masaka nga town nze nasomerako Masaka, nasomayo ni muganda wange oyo Niko. Tusobola okukola ekibuga Masaka ne kibeera nga Kampala because bwogenda mu China
nali China mbadde emirundi zange ebiri ogenda mu Wuhan city awavu ekirwadde naliyo nagenda ne mukama waffe vice president w'eggwanga nojja mu Shanghai nti omuntu ali Shanghai talina kyetaaga Wuhan omuntu ali Wuhan talina kyetaaga China manya talina kyetaaga Shanghai why because ebyuma factories buli kimu ekiri Shanghai n'eri gye ekiri naffe tusobola okuddira Masaka ng'abaana baffe bamaze okuyiga skills Kampala bye bayinamu ne tubikolere e Masaka ne tukola ekibuga Masaka ne tubeera nga buli kimu tukikola kitukirina transport kulanda tukozesa okuva eri okujja Kampala ne tumukozesa okwongera mu business zaffe we can do that but the problem we only think in the Kampala is everything nenga nze waffe mu kyalo nsobola okukola ekibuga singa man trainings abantu bange nembeera nga nina ekyuma kya kawunga ekikakuba mba nona ki nenkola factory ya plastic nga plastic mujjaawo ene Kampala nja bujikuno nayo materials because most of the containers ziva Malaba zitukira Kampala nenya nenona materials zitwala era njagala kwebaza omukulembeze w'eggwanga bwe yabaddayo eragambye ebintu ebiveebwe bagenda byongerako omusolo gubeere munene sobola okutunda ebintu by'abaana baffe wano be bafulumya so n'olw'ensonga eyo njagala kubeebaza nakubazaamu maanyi njagala kwebaza muganda wange Masembe okubeera nga oze ku live eno njagala kubazaamu maanyi nti ebintu byonna tubisobola okubikola obugaga tusobola okubufuna nga tetukaabye nga tetusabiriza lwaki tusaba omuntu musabe magezi nze mbadde ebweru emirundi mingi most of the countries nzitambuddemu naye abazungu baagala nnyo okumusaba ekintu ng'oyinako paperwork oyina ky'otandiseeko what have you done so bwe tunaakola ebyo tujja kulaba nasomesa abakyala okukola sabbuuni e Masaka niye abakyala ogenda n'otuukayo nga bakuzaamu n'amaanyi bakola sabbuuni buli wabeera omukolo ogenda okulaba bataddewo omudaala gwabwe gwa sabbuuni buli wabeera omukolo osanga bataddewo omudaala gwabwe gwa sabbuuni that is a skill so omukyalo oyo teyeetaaga kulinnya transport kujja Kampala kusobola sabbuuni amutwale e Masaka because ayina skill so we can have money we can get money ate sente teziriko budde bwazo sente zisobola okujja mu kiseera kyonna era nga bayibuli webadde ekyogerako bulijjo neetulekerawo okusaba myaka 28 nabadde ntandika nga mbagamba nti njagala mukimanye era njagala ntangazeemu kino ekigambo nti gwe buli gwolaba omuvubuka okuva ku myaka 35 okudda wansi bonna bavubuka bazzukulu ba president saagala gwe omuntu omwolowooze nti yegwe muzzukulu weko wa president waliwo omuntu ali ekabula mayido waliwo omuntu ali e Masaka atafunanga kuwadde n'omukisa okubeera ku mukolo gwa president lwaki olowooza nti gwe muzzukulu wekka muzeeyi anaayamba buli muntu yenna okugenda ekabula mayido agende erira agende eggulu agende mu Arua awo abavubuka buli omwana agenda amuwa kinnoomu so abavubuka tulina okwejjamu omutima ogwo muwaso yaini Kampala wewasinga abantu abangi abasinga okulowooza mu mbeera bwetyo tulina kusoma tulina kuyiga ndabako mwanyinaze wange Esther tulina kuyiga tulina kumanya kufuna skills tulina kubaako tubitandike nga bitinitini bijja kugenda birinya mpola mpola obulamu busigale nga butambula bulungi bwe tunakola ebyo mbagambe nti business okutandika okubeera ey'amaanyi tekikwetaagisa kubeera na sente nnyingi business okubeera ennene zonna ze mulaba tebazitandika nga bwe ziri nakitende ensanyusa okukulaba tezatandika na sente nnyingi zitandika ntini ne zigenda nga zirinya mpola nembawa n'amagezi mbasomedde wano ku gundi nembagamba nti mu education bateekamu 7.9 trillion baziteekamu kuyamba abantu baffe kufuna skills babeereko n'ebintu bibatandika era babadde abawuliriza olwaleero bw'otunuulira ku bibuuzo ebyafulumya eggulo n'ebifulumya olwaleero DIT ne UBTEV bye zifulumizza bw'oba obitegereza bulungi speech za maama minisita waffe ey'enjigiriza gy'ayogedde agamba nti eggwanga lyokka essaawa zino okutuuka ku level gye liteekeddwa okutuukako lyetaaga abantu abalina skills. That's what we need. Nze kyagala kunjogerako. I've done what is required for my country and I love my country. Bino byenjogera tewali ansasula, but I'm doing it for the good of the country. Because I know
abantu 10 abali kuno abagenda okulaba abantu 10 abanalaba video eno, they will pick something and nekibayamba. Because abamu bali tebamanyi nti n'emitwalo 10 ne miliyoni emwe esobola okutandika business. Okujja okusoma makeup okisomera wiiki 2 n'ogiyiga. N'oyiga ekyo okukola makeup ne bw'obeera muwala ng'oli mulungi otya. Tewaliwo muntu gw'ogenda siga makeup akusekerere. Ani anaakusekerera? People understand money. Abantu bategeera sente. Tebabuuza oba wazijjeewa. Manyi ffe tuli bavubuka. Ogera n'okwana omuwala ng'olina sente. Takubuuza oba sente wazikola oti oba wazijjawa. Yafa bufi sente. Zibategeera. That's what they understand. They only understand money. Oba gw'ozijjeewa oba ozijjeewa ensonga lwaki osanga abamu nga bayiiya n'okuyiiya. Because people only understand money. They understand a good life. Emmotoka ennungi gy'olaba abantu abalaze bavuga bazikolerera. Balina bye bayiseemu okubeera nga babikola. So njagala kubeebaza, sigenda kwogera bingi kubanga obudde bwa kiro, naye njagala kubategeeza, nja kufuna ng'obudde era nja communicatinganga ku posti zange, nja communicatinganga ku mikutu gyange egy'enjawulo, mbeere nga njijja nengabanako nammwe ebigambo. Ate nja kuba waliwo ekyuma kye bali mu kumpeereza bakwano bange abali ebweru ne bagamba nti njagala kusomesa ggwanga, ate ng'oledde babadde balaba byenkola tebampa bubi kubanga ebisinga mbikoleredde, then tuwere nga video zirabika bulungi, ng'ebifaananyi birabika bulungi, nga nange mundaba bulungi, nga n'okuwira muwira buki bulungi. So nsuubira nti information eyo gye nsharinze nammwe ejja kusobola okutuyamba n'okutwala ku mutindo gwa waggulu ennyo. Nze Robert Kasibante, nze nanyini ttendekero ly'ebyemikono erya Victoria School of Beauty, ate nze Secretary General w'ebyemikono mu Africa yonna. Njagala nnyo abavubuka, njagala nnyo eggwanga lyange Uganda, njagala kwebaza Radio Kaboozi, empadde omukisa munene nnyo okusomesezaako abantu era enkya ssaawa 5 ngenda kubeerako nga nsomesa eggwanga. Ntegese presentation ennungi nnyo naddala mu byemikono, era nja kusaba abantu mwenna okubeera nga mubeerako ne tusobola okuyiga ebintu bino. N'abalala nalinako program gye nakola ku NTV Tuula Tuwaye, osobola okugenda n'oteekamu Tuula Tuwaye n'ojja kunoonya ku Kasibante Robert, ojja kulaba program eyo. Tulina program gye tugenda okutandika nga tusomesa okulunda obumyu naddala abavubuka. Obumyu obwo twabuzuula nga tebuli expensive, tebwenkanankana na nkoko, ate nga busobola okulundika bulungi. Tugenda kubusomesa, bwe tunamala okubusomesa nina bakwano bange be nakwatagana nabo mu ggwanga lya Russia bwe naliyo, ne baŋŋamba bajja kutusaponsali, bajja kutuyambako okutusapootinga, era twagala okutegeka omusomo mu mwezi ogw'omunaana. Ne bw'obeera muwala, ne bw'obeera mulenzi, ne bw'obeera muntu mukulu, osobola okulunda obumyu, ate tebwetaagisa nnyumba nnene, tebwetaagisa bintu bingi, tebulinga nkoko nti buli expensive. Omulundi omulala gwe naakomawo nja banyumiza experience, biki bye tuyize mu COVID-19, biki bye tuyizeemu nga nze omuntu, biki bye njizeemu, biki bye njagala naawe oyige, biki luli bye mbadde nkola bye sitasobola kuddamu kukola kati. Nja kubisheyalingako nammwe ate nammwe bijja kubanyumira, era naawe ojja kuyigamu ebyo bye njize. Nina bye mbadde nkola luli kati bye sitasobola kuddamu kukola. Nina engeri gye mbadde nfulumyamu ssente gye sitasobola kuddamu kuzifulumyamu, because I learned a lesson. So next time when I come back I will share with you. Njagala kubategeeza nti ettendekero lya Victoria lisangibwa Nateete, ne programu ze ndala zetutandika emitiana ez'okuyigiriza okulima n'okulunda nazo tuli mu kulaba nga tuzitandikako bulungi nnyo, tulabike nga tubitandika bulungi, era nsuubira nti tujja kubikola bulungi. Bw'oba olina ekintu kyonna ky'oyagala okubuuza, ky'oyagala okumanya ku programu ezikwatagana ku skilling, I have enough experience. Enkyaba n'asobola muteekako kaboozi, nja kubeerako ku ssaawa 5 mpaka ssaawa 6 nga nsomesa eggwanga, era mmaze okulanga n'okubeebaza byonna bye mukoze. Njagala kubeebaza n'okubasaba nti Omukama Katonda abakuume, okuggyako nga waliwo alina kyabuuza nsobola okumuddamu, naye n'okubakubiriza abavubuka nti okuba obulungi mu nsi, muganda wange Ivan Munindwa yakimanyi nti okuba obulungi mu nsi tulina kukola nnyo. Tofaayo ku bantu bakwogeddeko ki, tofaayo abantu boogedde ki, because oba oyagala oba toyagala abantu balina okwogera. I always tell people, tata gundi namuwulidde ng'akwogerako kino, for so what? Because they have to talk about you. Who are you? Gwe batasobola kwogerako. Ate batayogere ku gwe banaayogera kwani?
so ebyo tebibamalanga mu maanyi. Bwe tunaamala okuyiga ebyo obulamu bujja kutambula bulungi. Tokola banga okolerera abantu, no. Abantu balina kukulabirako bulabizi, abantu balina kukuyigirako buyigizi, so tebalina kubuulira kijja kukola. Olina kukopa bukopi w'abakusinga, naye abamu tubeera n'emikwano gy'osinga ate gyejagala okuwabula, gyejagala okulemesa. So we need, ate mbagambye okubeera omugaggamu tekikwetaagisa bantu bangi, weetaaga abantu batini nnyo mu bulamu bwo okubeera successful mu bulamu. Naye abantu abasinga mubeera n'emiyeye mingi nnyo. So bwe tunaakola ebyo obulamu bujja kutambula bulungi. Njagala kubeebaza n'okubasaba nti byonna by'oyagala okukola ne byonna by'oteekateeka okukola, it is only God who can guide you. Tewaliiwo muntu mulala yenna, tewaliiwo muntu mulala yenna asobola kukuyamba okujjako Katonda. Katonda yekka yasobola okuwa abantu abalunvu abatuufu bosobola okukolagana nabo mu business. Katonda yekka yasobola okuguidinga, yasobola okubulesinga. So bwe tunaakola ebyo obulamu bujja kutambula bulungi na buli kimu kijja kutambula bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Omukama abakuume. Bye bye.